Yiga okufumba pizza sauce ne Chef Josh Omusisi sisi gwe view mpya video jimpe like ngenda kusaba subscribing so okubanga ofuna daily recipe update ku YouTube channel yange wano. Tugenda kwata obutungulu bwaffe tubusale sale mu pieces entono tubwetaaga nga buli finally mist. Jukira ono pizza sauce gwe tuli okukola gwe tugenda okozesa ku pizza ya recipe yaffe gye tugenda okukola ku Friday. Jukira nakusuubiza ku Friday ngenda kuyigiza ngejo yinza okukola mu pizza nga toyina musenyu, toyina oven ate nga toyina na nku. Ngenda kuyigiza enelo kuwe ojifumbire mudakika 5 tugenda kwata galiki waffe galiki tugenda mu gratinga wetumaize mu gratinga tugenda mu misinga era boba eno video jirabi after mpati sapinga kusindikira link ya pizza ngejo yinzo kola mu pizza tugenda kwata tu gratinge ne nyanya za fenya za fe tugenda zi gratinga wato zi gratinze osozi kwata nozi misinga wato zi misinze osozi kwata nozi blending ekimu kucho so zino tulikola tomato purees then tugenda kwata kapani kafe. Kapani kafe tugenda kwata tusemu buto waffe. Wetumaize okusamba buto waffe tugenda kwata tusike sike obutunguru waffe. Kati wano tutandise okufumba pizza sauce waffe. Tugenda kwata tusike sike obutunguru waffe. Tumaize obusika kubeera ng'obujjajja mu katono nzo twetaaga akawoowo. Tugenda kwata tusemu ennyanja zaffe ziri ze twamisinze oba ze twagratinze oba ze twablendinze. Olina ozisiika siikako paka we zituuka ku point. Ng'oziraba nti nno ziringa ng'ezidde omaliza kwata otekemu galiki wo. Galiki yo nakwata nayongera mu test ey'enjawulo. Omaliza kwata otekemu kibaita tomato paste. Tomato paste yo natuyamba okubeera nga soosi waffe mukwafu bulungi. Osobola okumpa tisapinga kwe namba osobola okuba nga ojoininga tisap channel yange. Then wetumaliza tugenda kwata tusemuko otuzi tutono. Olw'ensonga leero tumwetaaga kubanga mukwafu nnyo leero tumwetaaga kubanga w'amazzi nnyo. Friday eno tosubwa ngenda kuba nkuyigiriza engeri gy'oyinza okukola mu pizza ey'omulembe in a local way. Then tugenda kwata tusemu kareko kafe. Wetumaliza okusamu kareko kafe tugenda kwata tusemu ne tamarik. Oba kiwandiise ng'ekinzaali ekiganda. Nkidda Friday eno tosubwa tugenda kwata tusemu tamarik waffe oba ekinzaali ekiganda awo. Friday eno tosubwa ngenda kuyigiriza engeri gy'oyinza okufumba mu pizza nga toyina oven, toyina musenyu ate nga toyina na nku. Ogifumbire mu dakiika 5 bweziti ate esobole okubeera ng'ekuwoomya. Kyeza gwe atalyanga ku pizza ogenda kuyiga okulya pizza ogiringa buli kanaku. Tugenda kwata tufinishinge off n'omunnyo so okuba nga tubalansinga test. Olwaleero tubadde tuyiga engeri gy'oyinza okukolamu kye bayita pizza sauce. Then olunaku lw'enkya ngenda kuyigiriza engeri gy'oyinza okukolamu pizza dough. Then Friday tumalize pizza yaffe tujifumbe in a normal way.